Carol Nantongo azadde Ssukaali kyentegeeza azadde omwana ow'obuwala wetwogereranga Misa Kisemakula afuuse jjajja gamba nti ye Misa Kisemakula afuuse jjajja era nga essanyu libuganye ab'ennyumba ya Misa kinga kwe kuli mutabani we teekako n'omwana we ow'obuwala Carol Nantongo oluvannyuma lw'obbazaalira omwana ow'obuwala omulungi. Bulijjo ennaku zino Carol Nantongo abadde nga lubuto oba nze nzekka abadde takiwa birowoozo oba nze nzekka abadde tamutunuulira nnyo mbadde nze olubuto sirulaba era sirulabye mbadde sibimanyi wabula mbadde neetalaatala bino byenzungazunga ku mitimbagano nga ngwa katambi akalaga Nantongo ng'ebbanga lino lyonna abadde lubuto era ne kalaga Nantongo ng'amaze okusindika omwana we pu ng'amutadde wali n'eŋŋamba Nantongo essanyu libula okumutta. Abantu bamugambye banne weebale tuzaalira Ssukaali walifa ababadde bazaala abaana ab'obulenzi otwozezzaako ennaku oba musanyuse nga nze wensanyuse bannange ensanyuse okuzaala nga si kwangu abantu nga bafiira mu kuzaala abantu nga bafiira mu malwaliro n'agenda ng'ali lubuto agenze n'ebintu agenze kuzaala abantu b'emikwano gye bamaama bataata abalese bali awo balinda asumulukuke ne bakabatema nti omuntu abadde azze okuzaala gwe mubadde mulindirira ate ye tagenda kudda mwana yekka yakomyewo bannange ekintu ekyo kikutula omutima era Carol Nantongo emulabye ng'aseka ng'amwenya nga yeebaza abo bonna abamusabidde okuva olubuto lwe bwamukyankalanyeeko ng'ayagala kuzaala omwana ng'ajja paka mu ddwaliro paka kumusindika paka kumuzaala kumukuba wansi asanyuse mukazi wattu n'abeebaza nti mwebale kunsabira yenze Sheila Adita atanaba kubanga subscribinga ku YouTube channel yange subscribinga kwata kadenga buli video ino gye nkuterayo ekutukako bulungi mbaleetedde amawulire ga Carol Nantongo okubanga yazadde omwana ow'obuwala bannange buli mukyala akyetaaga mulekerawo okwekoza buli mukazi yeetaaga n'azaala ku mwana abamu ku mmwe mutya okuzaala mbw'omwana aluma nze sijja kuzaala sikyatteeka nti omuntu alina okuzaala era biki bannange temwegumya omwana nga mulungi omwana anyuma lwaki nti mu process eyo ey'okuzaala okulabirira omwana paka kukula process eyo enyuma nnyo nti gwe kennyini omwana oyo akuzzaayo gwe nga we wali mu buto by'otaasobola kwerabako ogenda biraba ng'omwana abikola era yeeyo time ya growth omuntu yenna kuzaala ku mwana kyekiraga nti no you're growing or you've grown up era w'olaba ng'omuntu agenda muleeba n'azaala n'akaaba bannange temukitwala nga kyamuzannyo gundi yeekoza amaze okuzaala omwana afulumye kati akaaba biki munnange libeera ssanyu kubanga bangi bafiirayo lwaki ono ng'asanyuse nnyo asanyuse nnyo asanyukiddeko munne kubanga eri gy'abaalaze kuba kufa na kuwona oba mukkiriziganya nange kati omuntu waaba asanyuse tomugamba nti ekikusanyusa lwaki mwekaabya munno azadde gwe weekaabya abamu balowoozaako ku biki ebibeera eyo munda bye bibaleetera okukaaba n'amanya nti kati munne agenze wali ku kitanda agenze kusindika mwana anything can happen osobola okuzaala obulungi osobola ozaala obubi ne bakusala busazi ne bakupasula osobola okuzaala n'ozaala omwana ng'afudde osobola okuzaala gwe kennyini n'ofiirayo bingi nnyo ebituukayo osobola okuzaala omwana abasawo bennyini ne bamubba naye ng'oyise mu bulumi obw'okusindika omwana obulumi obw'okufuna olubuto obulumi obw'oddukuza teekako obulumi bw'okuzaala omwana omuntu n'amukubbako so bingi nnyo ebituukawo mba nsuubira nti abantu bano mulina kubategeera ne mutayogera bigambo bingi ne butababalaamu maanyi ne mubasanyukirako ng'abalala bwe bakoze emitimbagano gyonna gikutte abantu bamuwadde obugambo congratulations bannange akaana kakulike bannange kulika okuzaala bannange kulika nange era nange ali wano ngenda kugamba congratulations Nantongo Carol Nantongo naffe eyo gye tujja era gye tulaga kuba tuli bakyala essaawa yonna eyo gye tujja kitulindiridde
tuyina okubeera n'abaana, tuyina okuzaala, tuyina okuyita mu process. Carol Nantongo gyali munamu abazaala edda bamaama bannange, nze sigenda kukoowa kubeebaza, sigenda kukoowa bagumya, sigenda kukoowa basabira. Bannange okuzaala si kyangu, okuzaala si kyangu, luli lutalo lulala. Yenze Shira Adita, kammanye kyolowooza mu comment section. Embaagala nnyo.